Bano basazeewo okuyiwa akalulu kano bwe batyo ne bakutula akaguwa ne basalawo okwerondesa bakira bwe basimba mu migongo gya bakandidenti baabwe oluvannyuma lw'okulaba nga bakandidenti baabwe tebawangudde. Basazeewo okulumba abalondesa n'okulangirira bye baagala ekintu ekisazizizzaamu okulonda. Akuliddemu okulonda kuno ategeezezza nga bw'abadde asomye badde ku lukalo olwavudde mu kakiiko k'ebyokulonda wabula ng'abantu tebabiwulirizza nga baagala bamugajambule okutuusa poliisi bw'emutaasizza ku bavubuka babadde abataamu. Bino bijja abalonzi mu mbeera era beeyongeddeyo okusikangana ebitogi ekidiridde kutandika kuweereza poliisi mayinja nga naye baanukuzza ttiyaggaasi. Poliisi okuva ku Old Kampala ezizza embeera mu nteeko neetegeeza ng'okulonda bwe kugenda okuddamu olunaku lw'enkya. Abavubuka bano beemulugunyizza ku ngeri akawulu kano gye kakwatiddwamu. Abo abayaaye si be bagenda omumalako n'akalulu oba mugula abayaaye mubafuule nenaffe twetegeka. Mu bufu emu abavubuka beemuyenga bukasa batabukidde avunaanyizibwa ku by'okulondesa mu makindye nga bagamba nti baakyankalanye enkalala nga bavubuka abali mu NRM tebaaweebwa flag ne baziwa aba People Power.Miyenga Hill tefunye ki? NRM ki? NRM representative ku Miyenga Hill. Twagenda okwewuunya ngaate babawadde kaadi kati tumanyi yayita ate ne bagenda ne bakompleinira. Ssentebe wa LC ey'okubiri ye Muyenga Bukasa Yasin Omalu agamba simu mativu na kulonda kwa bavubuka gye kukoleddwamu n'asaba ebintu by'enguzi okubijja mu kulonda. Giswaze agamba waliwo fujo iriwo naye kati problemu evuddewa? Problemu evudde mu kamyufu, akamyufu kali mu corruption. Corruption ekolebwa ba NRM makini. Waliwo omukyala omuyita Jamila Navuga. Ye yajja wano n'agamba teri kulonda. Ng'alabye bano bawangudde kubanga ye abadde awagira ate ba People Power. Okulonda mu bitundu bya Masaka kutambudde bulungi era zigenze okuwera ssaawa ssatu ng'abavubuka baagumbye dda ebifo awalondirwa. Ebifo ebisinga mu kibuga Masaka bikwatiridde abavubuka naddala babadde mu langi emyufu nga n'awamu ababadde besimbyewo ku kadde eya DP ne NRM basazeewo okwegatta kyokka era aba People Power ne babawangula. Bagayimbu tuddemu okukola ki okulonda eyo kye mbadde ŋŋaana engaze omutuuze ku kyalo kino. Nze kansala akiikirira ekyalo kino, kino kyennyini ekyamukudde kivaamu obutabanguko bwonna. Omubeera DP yeegatta ne NRM ne bakola obufumbo bwabwe. Ekifo ekisoose ekya Tiamani tukiwangudde bulungi nnyo. Olumaze okukiwangula avuddeyo omwami Kizza owa property n'agenda okukyankalanya okulonda. Akalulu ka ssentebe w'abavubuka Essenyange kawanguddwa wa People Power ku bululu 34, olu DP n'efuna obululu 24, ate owa NRM afunye obululu 22, ekitanudde abawagizi be okwekalakaasa nga bawakanya ebivudde mu kulonda. Gavumenti eteketeeka olunaku olulala olw'okulonda akalulu k'abavubuka. Poliisi okujja nga esobola okukola ebikolwa nga bino erina okutukuuma. Poliisi eyungudde abawanvu n'abampi okugumbulula aba NRM ababadde bawakanya ebivudde mu kulonda era ebakubyemu omukka ogubalagala. Kyokka bo aba People Power basigadde basagambiza lwa kuwangula. Yo,
Issue was simple. Tukwatagana fena fena. Tulame tukola kalulu. Nebagala okuleta fujjo nga omanyi. Nga omanyi abagala kyonga omanyi. Influence erimba kwa fao. Atwala okulondesa Masaka gamba akalulu katambudde bulungi era wakanyize kya NRM okwagala okuddamu okulonda. Yo mu bitundu ebimu NRM ne DP gye beggase aba People Power tebakutte mu kalulu konna nga kati obukiiko bwonna buwanguddwa ba DP na NRM ekitiisizza aba NUP oba giyite People Power. Mu bitundu ebimu mu kibuga Masaka abavubuka aba People Power bazize okulonda. Amasasi na omuko ogubalagala binyose ku polisi ye Bulenga ku lw'emitiyana mu disitulikiti ye Wakiso. Avubuka b'ekikaya we bagezezzaako okugiteekera omuliro. Kino kiddiridde poliisi okukweka abategese okulonda oluuyi luno. Avubuka yabadde balumiriza okutabangula okulonda kwabwe. Akawulu kabadde wakati wa Sekandi Umalu, Kasujja Vincent ne Sebadduka Majidu. Wabula nga balemye okwefuga olw'ekyalo okubeera ne bassente b'ababiri okuli Musisi Armstrong ne Wamala Pade. Emivuyo yeeyongedde naddala yabadde balumiriza okubeera abakadde bwe babadde baagala okwetaba mu kulonda era empi ne zivaayo. Era be balimu be baleese bino ntegeera nabaki myaka nkaaga oliwo odogera ntegeera ntegeera. Bona batu bagadde woso kigundu okubanga babateekako sikiriza y'amaanyi tufuna kye tutakufunamu. Bino bali batulindamu batulindamu nti bajja kubeerawo social distance tewali kubula akantu. So electoral commission omulimu gugiremye eremedde okukola obuvunaanyizibwa bwekyo omulaba nti confusion teri waliwo ka mu kikaaya neri mu Uganda yonna problem eri ku byabakama gavumenti ebawa ssente naye tebaagala kusomesa bantu basomesa abantu bategere ekyokukola obudde nga bukyali myezi esatu before kirina ofiisi bwatimba ku chairman pade tumusimba kola imuna ana omusajja n'agenda mu mukooti musimanya ofiisi staff bbiri katutunda ettaka eno nene chama katusengula fe abebulenga kikaaya bachairman babiri bonna balina sitampu kyekisomesa okukola kabinenti yange yonna yonna ngitabise ba oponenti bange bonna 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 magase musobole okulaakulanya kikaaya eveemu entalo. Gye biggweredde nga Sebadduka alangiriddwa ku poliisi ng'omuwanguzi yadde nga banne bagaanye okukkiriza era bawezenga ye bagenda mu kkooti. Baabalondesa wakati mu mbeera ng'etabuse poliisi ebakukunudde mu kazigo mwe babadde beekukumye era ne batwalibwa wakati mu bukuumi obw'amaanyi ng'abantu bwe babawerekeza amayinja. Abawera bakwatiddwa era batuuze ne babaako bye boogera. Maureen Yiga. Poliisi okuva essente ezeebukubirira okutaasa embeera ebadde essajjuse abavubuka ba NRM bwe bagwanganye Malaka n'ab'ekibiina kya National Unity Platform mu kulonda kw'abavubuka. Kalumanywera avudde omu ku bavubuka okugenda mu kifo abadde walonderwa wabula nga tali ku lukalala lw'abalina kulonda era ekiddiridde kwe kugwangana mu Malaka. Bino yibadde ku kyalo Bukeerere mu munisipaali y'e Mukono wabula poliisi esobodde okubataawuluza oluvannyuma okulonda ne kugenda mu maaso. Okulonda gye kuggweredde ng'ow'ekibiina kya NUPU Musiitwa Burhan afunye obululu 16, songo wa NRM Lazaro Katumba afunye obululu 98.
Oluvannyuma lwa musitu okulangirirwa abaagizi bwe balabiddwako nga bajaganya. Ono annyonnyodde engeri gy'afunyeemu obuwagizi era n'asaba Robert Kyagulanyi Ssentamu okuggyako mu kitundu kyabwe. Ye Katumba awanguddwa akkiriza ebivudde mu kulonda wabula ne yeewuunya avubuka banne okumulyamu olukwe ne batamuwa bululu. Era akalulu nzikaanye n'ekintu ekigamba nti kabadde fiya just Muganda wange Bulu ampangudde era sibulinaku buzibu wadde mbugenda n'akalulu naye kubagizi bange bampagidde batunaye ku mugongo beebaza bubaza. Akwira NRM Egoma Lazaro Musoke kwe kakasanga okulonda bwe kubadde okw'amazima n'obwenkanya era asaye bavubuka obuteemalaamu okusigala nga bakkakkamu. Mu bufu bwe bumu ku byalo ebimu mu disitulikiti y'e Mukono wabaddewo okukweka enkalala z'abalonzi so nga ku byalo ebirala ensimbi zikozeseddwa okugulirira abalonzi. Twagala okukubira omulanga naddala pulezidenti waffe chairman waffe wa NRM na wonna mulembe ku mugumba bavubuka bange naddala mu Buganda awalala si Buganda wano babukira nnyo. Waliwo abavudde mu mbeera ne bagwangana mu malaka ekiwaliriza abasirikale ba poliisi okuyiibwa mu bungi okulaba nga bakkakkanya abalonzi. Okulonda gye kuggweredde ng'aba nnupu beefuza ebifo ebisinga obungi mu munisipaali y'e Mukono ku byalo okuli Kikooza, Maternity Village n'ebirala. Embiranye ey'amaanyi ebadde wakati w'ekibiina kya nnupu, NRM ne DP.